Abatuuze b'omu Kisenyi zooni 2 bakeeredde mu kiyongobero oluvannyuma lw'omuliro ogutategeerekese kwe guvudde okukwata sitoowa zaabwe eza zikutte. Omuliro guno gukutte ku ssaawa ng'emu ey'okumakya era ng'ebizimbe ebiwerako ebibadde mu zikutte wa pulasitika byonoonese wadde nga bannannyini byo bagezezaako okufulumyako ebimu okubitaasa. Twetaaga obuyambi n'okusinga kwa kubanga ebintu by'abantu tokugumukedde okuno tufuna obuyambi n'okuva ku poliisi mu bantu. Abatuuze basimye poliisi okutuukira mu budde kuba amayumba g'abantu mangi gaade gakwata omuliro. Yetuyambye kale nekasuka ku mazzi naye laba kati gukyayaka. Tetunalaba mugaso gw'amaanyi gweyina gukyayaka omuliro gukyali. Tegunzikira bongera motoka endala. Be twogeddeko nabo bategeezezza nti gulabika guvudde ku waya z'amasannyalaze ezikutuse ng'oluguudde ne zaaka olw'amasitoowa gonna ne gakwata omuliro. Negatta negwaka. Ange gyewabaddewo bicupacupa bingi negukoleera. Nkubira abantu omulanga baleke kuteeka bintu ebikwata omuliro okubiteeka wakati w'amayumba oba bizinesi ezo okuteeka wakati w'amayumba. Bufunye bufunye bisima kuba singa guno omuliro gukutte kiro. Zino enju zonna zemulaba singa ziri ku ttaka. Nti bali bade tebapangisa bantu abatundako pulasitiki mu bantu kubanga bwe tubeera bwe tutyo nga tuli bwe twekongestedi nze ndowooza kuva omuliro okubantu kuba omuntu ayinza okubeera n'akasigala n'akakasuka mu pulasitiki. Osiwa mzana zoni Moses Bigiri Byenkya atuseeko mu kitundu kino ng'atandise nakulabula bannannyini mayumba ne scrap wa plastic gwagambye nti yenna alina okugibwa mu kitundu kino kuba ateeka obulamu bw'abantu mu matiga. Balina okukola ekikwegendeza kuzinaaa agali gazetted nekubanga olaba ekimu kyona kibonenga bukiri byonabiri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 bi
bakole ki basobole okugondera amateeka bakwegana bakyamaanyi tusobole okubeerawo n'emirembe. David Ssekayombya yakusakidde eggulire lino okulabikedde TV1.